Muleke kulira kisinga. Nge mbozi ze tuogera. Nti President Bobi Wine ye President wa Uganda. Echo chituli mubongo na kuchogera. Na yenga amazima Museveni ya chali President wa Uganda. Ochuhulira. Lwansonga weba muita munsenda la Bobi si ya agenda. We muka abo sala kubei yevi. Ntute muka abili ya Bobi Wine. Nsaba mwesigarire mwaka tegera. Musigale mwakategera yadde musabula abantu musigale mwakategera mumanyolu talo tuchi alulwana tuchi manyinti Bobi Wine ye president waffe omulonde era wetumwetaga tugenda ku kitebe ekamocha ne ku kitebe kyaffe kitwasadde we kipya ebwayise emakerere wabula wostuka kati nogenda mu state house na katsero tosanga yo Bobi Wine. Kakati ebyo byenjagala mutegere baganda bange. Njagala tutegere struggle. Nti struggle si yange si yo. Ya munansi yenna. Nze tonka kasawa ya lero. Kugamba nti a president wange tagenda kusoba kusobya nga naye akiikirira miliyoni ya nano musobyo. Olinga ngamba nze mpereze Bobi Wine mpaka olokuba ye president neme kwogera ku miliyoni ziliana omuli miliyoni etano betano zitategedde ensonga ze ndiwo kuweereza kwogera kintu nga we kiri mu butuufu bwakyo gwenga wotategeera kwegatta kwa byesige kati n'okutegeera nga bakunnyonnyodde waliyo n'abaalemu emmere nga beebuuza ye president atukola atya ekintu ekyo ne nvayo ne nkyogerako era njagala weegendereze nze omuntu abadde apika ennyo mu kwekalaka. Ero jia kulaba angabantu basi tusenyo wa bloga wa ankuwe. Lwansonga teri ya sobola kujia kuyimi lila wanu na bagamba amazimanti okwe kalakasa kweta agisiwa. Ato okwe kalakasa okwe mirembe. Teri agenda kutula wakamu mirembe. Ngo mtu wakola mire ya lero. Embere rinoteke wawo. Tetugenda kuyimu kakwe kalakasa. Bajeba tukuwe fetu sirike. Kubanga Museveni dikiteta tomunyumiza bya mirembe nzizenga nkuma akuma fiye rino kutekebwawo kati muna Uganda gwali awandaba buziza kune kalakasa eya Syria eya Sudan yatandikira kumugati gwoyimiriddotya gwoyimiriddotya emundu zonozi jeyo zolekeza sami. Olo Museveni gorwanyi sabeye yemi ntuwe kendede. Nze njimi lila lwansonga nti mwena abogera na abasama. Okoma mukwasa muloku bagundi ayogedde. Neto sobola kujayo bukakafu. Oba kifananyi. Nze wenali mu struggle. Katonda iba nae nga ayamba abantu. Katano ngende take rumbu ye jari owa amaanyi. Katano ngende take pato jari owa amaanyi. Bandi gambi obanna twala butwana butwalira lumbuye naye kata wano tewali muntu golinza gama nti huna ayimiridde wanu nti sami gwe yajja okuketta tewali wano wenajja ne nefunirawo vize y'emyaka ebiri ndigoba kwa idi wenjagala okusani tewali muntu nti ayimiridde wanu. Niru wachiba na Uganda temusigala muke tolera angamwe. Nemu manyanti struggle jetulimu. Bino Museveni vyako zisa. Eroge ndala babagundi abeni alemu batu de. Baku basamu. Bako mezao audio. Kakati no munange. Wandikolechi ntu okuru miagundi ateno fundikira ngo yambie muyambe. Walu omu saji abadete ya laba katambi yisi makapo stinze. Ichuli. Kaliwe bansalira kenziri. Omusajja olukalabyo batakamazeeyo nga ine namba yange. Nasindika message na gamba Sami ndabye akatambi ko kakakati ne ngamba ako kadda. Na ngamba mwana gwenga waita mbuzibu banange. Mpane namba ya mobile money nkuweye kumyonywe chai.
kati abantu je bali oli yakapostinze nga akapostingira mwe abatamanyigwe mukolera ono yorunkubide ampadde buwichai nze mbadde sikala bye sifollowing ayisima nangamba muna akantu kaako nenjagala kumanya kalero obakadde ne mugamba munange tat dadi neyanze ge naye wano wendi sisobola receiving akasente kankuwe namba ya Yudaya nakalanzi okamutereko era mama nakalisivinga nanywa ne nebaza musajja okitegedde kati obulamu bwensi buno bwe buli bwe nkugambye gwe yakatuuka Daudi watagenda mu lutalo naye yali ayimiridde ku kizimbe waggulu nalengera mu kauli yanga anaaba namuyita Newe ya mukozesa yawebwa obutuukirivu. Alinza okuba yaleeta omukazi oyo omukazi ng'ayina ennyonta n'okuyaayaana. Tewuli yakwata mutuusaako. Era Katonda yagamba sirabanga muntu mutuufu. Bayibuli egamba sirabanga muntu mutuufu muvumu nga Dawudi. Waliwo ebintu ebimu bye tukola nga bina bye abantu we bibayambira. Waliwo bye bizzaamu amaanyi ng'anaatera n'okweteekamu omuguwa ninga zenga followinga video za Sam ne zimuzzengulu. Kati nze sala gyansabira mbeere obulungi n'obuvumu bwange Katonda abukuume gwe n'ojja ngo nkomentingako ebibyo mpe ekisiraani weekanga munnange ebyange obitutte mulo bro nkugamba weekanga obitutte kati njagala kukulaga wenna foot soldier ali mu bintu bino wano mukaseera kano w'obanga oyimirira kiringa olutalo wetunaluberamu ne tugwa mu ambush kitwale nti Samu yagudde mu ambush naye ate tekitegeeza nti olina okudduka olutalo olina kusigala ng'oyimiridde okugezaako okutegeeza abalala nti struggle ekyagenda mu maaso kati yeye embeera baganda bange n'ekirala nga nfundikira nchidamu ekyanjogeza ebintu ebyo tekwali kuyisa mu presidenti wange maso bantu bangi bazze ne beegatta ku Bobi Wine nga bavudde mu bibiina abamu nga bali independent abamu ne bayiwawo omubiri nga balina ebyabo ebyenoonyeza ne batamuyisaamu maso mu bigambo wabula ne bamulyamu olukwe ne balulya ne mu Uganda ne baziika ne Uganda Checho cheba kubuziza presidenti kazibwe Bashiri tamwatudde nenga amumanyi yatwala wali eri namugamba ne kukitebe we tuli tamanyiwo nenga mwaba amulonda ekibuzo kiri nti mwenabe gasse kuchagulanyi mubera alati byesige eno temuleta yo katemba wa mwezi